Cha, kale ba. Mwe bwana mwe. Mukola checho. Ntichi checho che mukola. Mubwamye mulagawa. Rachi muzanyira mu bulamu. Yega asaze mukola chi. Labo bulabo obuli wano mazima ddala. Abakulu abali ku bbali. Mwe mukola gwa kulagiriza. Nti mutunula butunuzi. Temusobola kulabula miti gino emito. Na yibananga. Mukimanyi nti basobola okuserera ne bagwayo. Kale katugeze bizze bubi. Mulowooza basibira wabano. Abakulembeze beekasese. Embeera eri eno temugiraba. Nammwe muzinza buzinzi mikono. Abantu bammwe mwabaviirako ddala. Mulinayo obulamu obwa sipeeya. Fanno nga Soul TV, wano we tuviiriddeyo. Ne tubasaba okuvaayo okubaako kye mukola ku mbeera eno nga temunnafiirwa bulamu bw'abantu. Area awareness, ne basimbe ddan, buli lwakuna, mu munnyo ku ssatu, Soul TV, omunnyo.